ngaji era zensonga zezimu ezo ezajisayo ambwera Uganda bouncers okujja okukola omulimu okutereza embeera ngezo omukulu ono presidenti waffe lwaki twamuwa presidenti nti oyinza okwekanga olina ekibuuzo kyebabuuza nti bounce omutuufu yaliwa oyinza okwekanga nga qualities ezifuula bouncers omutuufu azitusinga era ngaazikola ki azirina babounce saawe erinnya lya babounce livudde mabega nga balitta ate nga babounce tetumanyi babounce abatuufu tetulina nziro yonna yensonga lwaki twavaayo nga tulwanira erinnya ki era omwami ono ekibuuzo kyakubuuziza nti oyo yali asika essimu mu nsawo kubanga umbrella ya babounce kenzo yali akomawo yawayo security naye twali muki mu uniform naye ate waliyo ne bakanyama bangi abakola ki abajja ku bwannakyerwa ogwabwe n'abayayi bangi abaaliyo kuba kenzo gundi embeera eyo ndoza nga balaba abantu bangi bakola ki kati mu mbeera eyo waliwo abaleeta amasanyu waliwo abajja okubba waliwo abakola ki era kye kibuuzo kyebakubuuza senga ogambye nti bwe nalaba asika essimu mu nsawo yali ayambadde uniform ya umbrella for Uganda bouncers ekyo kibadde tu n'ekyo mukisa omulungi ogambye nti aa tiyali muki naye twagezaako providinga security okulaba nga ati si buli muntu akola ki waliwo byetuwulidde nti waliwo abakubye olukungaana nebayita nebayisaya nebogera nebogedde naye netukakasa abantu ekigendererwa ky'olukiiko n'olulwaleero press conference eno okukakasa abantu nti ekibiina ekigatta bakanyama bonna mu Uganda bagiyita umbrella for Uganda Bouncers Association abbreviation yaayo ye UBA security muze mugiraba mu mikolo egy'enjawulo bakanyama bonna we beegattira abali mu Uganda bakanyama aba umbrella for Uganda Bouncers Association ffe twalonda 20 cents ne tumuwa obu administrator nga tumanyi ayina potential bakanyama ffe gye tutalina etutuusa ku buli muntu era omulimu ogwo agukoze era tumwebaza era essaawa eno General Salim Sale amanyi umbrella for Uganda Bouncers Association agimanyi lwa muntu ogwo 20 cents oweekitiibwa pulezidenti w'eggwanga lino pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni amanyi umbrella for Uganda Bouncers Association nange nze kenyini kamakwogera namukwatako mu ngalo mu State House antuusizaayo ye 20 cents kitegeeza potential gye twamulabamu agirina era 20 cents ye administrator w'abakanyama bonna muki mu Uganda